Mukama omwaka guno gusaba bingi, omwaka guno Mukama bimpa, omwaka guno byewaŋŋamba. Munnange, taata wa Tusuubira, nyini lubuto lwa Queen Sheebah, mwamutegedde. Nsimbudde nga bulijjo. Munnange, taata wa Tusuubira ye taata w'omwana wa Juliana. Kakati munnange, ntutte munnange okunoonyereza, munnange, ate kunene nnyo wali nga ndi mu kunoonyereza ate wali ku muyimbi Sheebah Kalungi. Era omuyimbi Sheebah Kalungi, munnange, ate biibino bivuddeyo nga biraga ate wali, munnange, taata w'omwana. Kakati nno abantu, ensi n'ensi eri mu kwebuuza, munnange, ani omutuufu, ani? Kakati nno wali ate wali ne bassaayo ne ebifaananyi, era nga w'olaba, munnange, ate wali omukulu Jeff Solutions, wali Jafar Sulaiman, munnange, gwe alaba Jaminatg, era nga ye nannyini Jeff Solutions wali ate e London. Kakati nno biibino ate, munnange, biri mu kwogeza abamu obwama, era nga akatambi ke nnina kaakano, munnange, ate wali sikirinaako obukakafu. Era munnange, era nti bino bye nkuleetera nange, munnange, ate mbisanga wali okubeera nga nnoonyereza ku muyimbi wo, munnange, gwe osobole okumanya ki ekiriwo ate wali ku muyimbi Sheebah Kalungi. Naye nga nange kennyininyini bambi sijja kulimba nti nno nange mumanyi era sinnamutegeera, naye nga nkyanoonyereza. Naye nga munnange, ate ku biriwo, biibino biraga, munnange, ate wali omukulu Jeff Solutions. Ngenda kubeera nga nkuwa kano akatambi, era nga w'olaba ako akatambi ako, baali ne Sheebah nga bali mu kutambula. Mmwe mwabitegedde, yeffe yeffe bataakubira lugambo. Munnange, taata wa Tusuubira, nyini lubuto lwa Queen Sheebah, mwamutegedde. Nsimbudde nga bulijjo. Munnange, taata wa Tusuubira ye taata w'omwana wa Juliana. Taata waabwe promoter we Canada, bamuyita Jeff. Era maama wammwe mwe ba Sheebaholics agenda kuzaalira Canada. Olubuto bagenda ddukweka kubanga ennyonyi tezikkiriza mbuto nkulu. Eh, mbwali kutugabana. Omusajja yabba mubbe, omusajja yamubba ku Juliana. Eh, kakati bagenda kubeera nga banyamutoolo. Eh, okimanyi kino, Sheebah kati step mother wa mwana wa Juliana. Bagenda kubeera nga kugundi Christmas dinners bigenda kubeera nga ebya banyamutoolo ne Rema. Ali kutugabane kibba basajja, omusajja naye yabba mubbe. Anyway, congratulations all in all. Nze ndi musanyufu nnyo nti Sheebah yafunye olubuto. Abalala tebalina kibatugamba, si bwe kiri? Eh.